ekiseera kyonna. Amiina. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama amazima gennyini. Ana njagala okugirayo kimanyi omwezi tunaatera okukuba olukumu mutwe tusigaza olunaku lumu bbiri era lwe tulimu lwennyini tugenda duyingira leero asatu guggwako nga asatu oba asatu mu lumu gujja kuba mandi guggwako nga mandi walidde kofu ebyo bibadde kumpewo bibadde biyiseewo banaye twagala kutumira ku bantu Mukama abawe nnyo omukisa bambi abantu bambi bavuddeyo emyoyo gyabwe giriisiddwa era ekitiibwa n'ettendo tetukiwa mwana wa muntu guno omwezi gw'omusanvu neebaza Mukama atuwadde emmere yotugiridde tulabye omulamu okuvudde mu mmere gy'abadde akola ki atuliisa ate nno tugibawa naffe nga naffe wetukola ki wetugirya ng'era bwe twagamba nti ekiwuma kiwagala ki kiwuma kinnaakyo kati mu mwezi guno ogw'omusanvu Mukama yatukakasa nti naakola ki agenda kutolosa abaana be. Nebaza Mukama olwa samoni eya Saturday eyawedde abantu basinzizza Mukama nga bwe batamusinzangako bannange oba ntandikirewa omanyi n'okugjayo ennyimba ezisinzibwa enkadde ze twali twerabidde nga bazitusindikira ku bu audio nga bagamba Mukama kyatukoze okusinziira ku kuyigirizibwa kwe twafunye twategedde okusinza kyeki abantu ne batandika okumanya nti okusinza n'okutendereza kwetaagisa ki mwoyo gwo okusinza Mukama mu mazima neki ne mu mwoyo. Amiina. Ekitiibwa kya Mukama era ekitiibwa kyonna byonna bikomekereza abantu nga bamaze ekyo kyonnyini kyoli mu kukola kusinza anti owa bujulizi kusinza lwaki tetwaniriza mukwano gwa tumwaniriza oyo omulungi nze nabagamba nti nze bampati ye bwe ngamba okupaatika ate kibi bambatiza erinnya era erinnya ndyebaliza Katonda Trinity nga taliiwo sikola nze nakizuula nga tebaliiwo sikola mbeera nkolera bwereere era n'ebyawandiikibwa biba tebituukiridde nga bwe yagamba nti ndibalekera ki omubeezi omuluŋŋamya abitegeere ennyo oyo wajja oyo akolera ddala akaseera ebyakitange byayagala kyetuva tumwaniriza olwaleero ku kyoto ky'eddoboozi ly'essuubi lya Katonda. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama tukugulumiza tumwaniriza oyo atutaddeko ekisa oyo gwe tuyise tetuvaawo ye alabisibwe atuule mu maloboozi gaffe ye kennyini atukome ku mitima gy'abantu abakyalire mu mayumba gaabwe abakyalire mu mirimu gyabwe abakyalire abalala mu misomo gyabwe abakyalire mu nsonga zonna ezibadde zibalemye ez'obulamu zonna abeere solution eriki eri ensonga ezo mu linnya lya Yesu. Mwoyo omutukuvu tukyayongera okwaniriza tukwaniriza mwoyo omutukuvu jangu oyogere n'abantu bo jangu oluŋŋamye abantu bo ffe tuvaawo gw'olabisibwe tuvaawo Mukama kabaka w'abakabaka ffe otukozese ng'ebibya eby'omuwendo by'oyogerako Mukama Katonda omulamu tukwaniriza kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu ekitiibwa kimuddire. Amiina. Ekitiibwa kya Mukama nga tumaze omwaniriza ye kennyini yeyeegulira ekitiibwa. Nona abantu bambuuza mbwene puroguramu ebeerawo saa mmeka olaba naawe osese puroguramu eno tuginoonya eri ku rediyo sebo baginoonya naye nze ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama balindeko tujja babulira essaawa enebeerawo omwoyo omutukuvu ali mu kuteekateeka kye balina okutegeera nti obubaka buno buva ku kyoto kya ddoboozi lya ssuubi lya Katonda. Ate tubikula naawe osaanukula tugambye ekiseera bwe kinaaba kituuse tunaababuulira ki essaawa puroguramu weebeererawo bo bagume bugumi bamanye bumanya
nti ekyoto ky'eddoboozi ly'essuubi lya Katonda kyo kimaze buweereza bujjula ne tulya ne tujjamu ebituzimba ebitatuzimba ne tuteeka wabbali naye ensuubira byonna bye tuba tuleeta ku kyoto ky'eddoboozi ly'essuubi lya Katonda bizimba byonna ttaffaali mu bwakabaka bwa Katonda. Weebale kukitereeza kuba bambi baadde bakibuuza nga baagala kutegeera nti ebeerawo ssaawa mmeka ntege ssaawa mmeka temufaayo tukyatukusa tukyafumba waliwo Mukama kyategese ate ekinene tuli mu ffumbiro waliwo okwolesebwa okuli ku kipande omulabe gwadduse kati essaawa ali mu kudduka abakuku 2 kituufu ekyo kakati muguma abatuwuliriza era tumanyi Katonda agenda ye banaye twagala okwebaza ku bantu entasima ebulagiwa okuba abantu okimanyi tusindikira abantu n'otusindikira omuntu omu naye n'abunya omuntu omu ayinza okubunya abantu nga 10 babuulira nti empeera bajja gifuna ey'okubuulira enjiri ate neera ne tutakomaawo okwebaza Katonda. Mami Ani anti gwe wagamba tino omusumba aleka endiga emmeka ekyende omwemwenda n'anoonya ezaabula bannange wiiki eno Mukama mulabye agolokosezza abakkiriza abaali baasirika ne batubuuza nako bambi ne batumanyisa nti no bannange tubadde tusirise naye obubaka tubufuna tutukozeemu omulimu abalala bawadde obujulizi waliwo twabadde tuli mu kweyawulako jjukira yaleese obujulizi obw'amaanyi Mukama yamupromotinze n'amuba omulimu ogw'amaanyi ne bamukuba n'emmotoka y'omuliro ekyo kiyita kitene n'agamba nti nno mu mwezi gw'omusanvu mmwe mwalangirira nti it's going to be a month of promotion and God's release. Mukama yamuvisitings n'abalala bali eyo. It's not too late. Katonda asobola waliwo n'abamu abasirise nga n'obujulizi tebabutuwadde naye ffe tukkiriza Katonda nti akyali ku Namulondo ye era afuga omwaka tegunnaggwako ekisinga obukulu oyina obulamu. Amiina. Gwatanabakolera ajjawuwe sanyukirako oyo munnaffe ye yafunye promotion n'emmotoka yagifunye kwegamba bamwongeza ne salary naawe musanyukireko naawe Katonda akole ki asobola okwongerayo mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abagumba bagenda kuzaala tukkiriza abantu bagenda kufumbirwa anti ekyoto ky'eddoboozi ly'essuubi tuli mikutu Katonda mwayisa mu ya channels Katonda mwayisa eddoboozi lye n'ayogera nammwe whether is a voice of rebuke not rebuking whether it's a voice of prophecy whether it's a voice of uplifting, there is an uplifting voice ngegenda kusitula kwongerayo ku ddaala. It is the ball is in your court. Either okkiriza Katonda bwe tukuleetedde oba omuganda kubanga ffe bwino tumuyina ekyoto ky'eddoboozi ly'essuubi kireeta ki byawandiikibwa Yokaana emwemu mu lubereberye waliyo kigambo n'aba Katonda kigambo n'afuuka Katonda kiwedde leero tufumbye eki bana abantu balindirira essaawa eno bambi abantu balya omuzingo buli lwa mukaga abantu balya omuzingo leka kubawoomere mu kamwa kaabwe buli lweyitawo Saturday nga bagamba kiki kye bazzaako awo balinda leero tuleese omutwe gwe bagamba dealing with satanic exchange kati vunula Bishop naye manyi erinnya Bishop erisanyusa abantu wabasesa oba erinnya waliwo kwegamba abantu wabawulira nga bayita ba Bishop oba abantu nabawulira nga bazitoya amanya gaabwe nga tebakyayagala bayita ba Bishop ng'ayongerako byajijjawo n'ateekawo ddi anti ABCD alinnya eddaala ambu alinnya eddaala kati abantu bakyayagala kweyita basumba bajjayo amannya Saabasumba abantu baveeko kasita twaliyo omutwe abatereka zi audios bazitereka bajja kuddayo naye twagala leero
dealing with satanic exchange. Mukama atuukirize kiri kye yatugamba mu mwezi gw'omusanvu nti it's a year of God's release. The captives shall be set free. Wajja kubeerawo okukola ki okuteebwa oba okitegeera ekintu ekyo yatugamba nti nno it's in the 7th year there was a God's release. Netugamba Mukama n'atuwa revelation egamba nti nno oli we yabanga muddo emyaka 7 we gyaweranga mu baana ba Isirayiri abaali abasibe oba okitegeera ekyo oba abaali nga abakulu abakozesa abalala nga abaddu okiraba ng'abazaana naye kyakakatibwangako ng'ekigambo kya Katonda we kyali kyogera nti nno we waabangawo emyaka 7 nga giweze kyaliteeka nga waliwo okuteebwa. Abantu bateebwanga tusigaza njiyita cross night ekituufu ekyo ababadde ku gundi batutegedde waliwe tubadde tutankana asatu nga naffe tugamba luggwako leero bago ne tuzuula nti 31 we lujja okuggwako. Tusigaza kwegamba cross night emu oba emu n'ekitundu abatwegasseeko mu less than 48 hours kyempulira kaakano nti abatwegasseeko mu programu eno okuva omwezi we gwatandika waliwo abalala ababadde twegattako kati buli lunaku beegattako kati bo bagenda kuliira mu kavuyo. Oba okitegera kyenjogerako ajja ku awasemba kwegamba bayibuli yetuukirira ekigambo nti n'abo abajja oluvannyuma nabo basharinga mu kimu empeera babaweemu omusaala babawa gwe gumu. Kati ekitegeeza n'abakadde ababaddeko nga naawe obadde tonnafuna tokoowa gamba Mukama mujjukize ekiro kya leero ssaawa ey'omukaaga nti nsala nga bwe wayita ku baana ba Isirayiri n'obagamba muteeke omusaayi ku mifuubeeto gy'ennyumba zammwe anti bwenjogera Oluganda lukukanga naawe ku mifuubeeto as in at your doorpost muteekeko omusaayi ku miryango gy'enzigi. That is a sign that the angel of death will be passing by. Kakati ekitegeeza ekiro kya leero it is a crossover night. Bw'oba oyina ky'otannaba kufuna we are entering the ember month. Tugenda giyingira gibeera gyakabi nnyo omulabe naye ali mu kuyiwa musaayi. We are crossing into the what? We are entering into the ember months. Tusigaza omwezi ogwo ogwa August tuyingire into the ember months. Ze September, October, November, December wabeerawo saddaaka nnyingi ezigenda mu maaso. In this ember months omulaba akolanga bw'ayanguyiriza. Jjukira tutuuse mu kitundu ky'omwaka kati omulabe tayagala tuyina obunnabbi wafuna obunnabbi ate obwebakidde ekitegeeza buli wofuna obunnabbi oyina kubanga ogolokose and cross over. Tugenda kusomoka abaana ba Katonda bagenda kuteebwa mu mwezi gw'omusanvu muno. Tubadde tetulwanangako ntalo tubadde Mukama ng'atutegeka naye as we cross over tuzze n'omutwe ogambye dealing with the what? With the satanic exchange or satanic transfer or satanic transfer or satanic transaction. Yes. Oba ontegeera oŋŋambye envuunule anti mbadde nenda sayidi yo but tukitwalira awo waliwo okuwanyisa kwa sitaani. Ekyo tukinnyonnyola abantu. Satanic exchange kwegamba nga luli we twaleeta coat of many colors. Omanyi twaganye okuddayo emabegako ne tusikayo bannaffe. Kati coat of many colors tuvudde mu mbuto z'abanyaffe oba tugenda okuva mu ggulu nga tuliko the divine power and the purpose, the virtues of God. Sitaani akulengera n'agamba yonkoze ntya n'agenda n'aleeta what they call an exchange. N'atwala kiri ekirungi eky'omuwendo n'akuwa ekiri duplicate. Kiwedde tumaze obbavuunira ate wati bakyetaaga ki. Waliwo abaŋŋambye ate mbu ab'oluzungu tubalekayo tutya nga twogera Oluzungu twerumye ennimi ne luli nagenda kuteeka spiriti mu kamwa bannanga something completely and replace it with another. That is exchange. Ekiri fake. That is exchange. Eberanga butter exchange edda twakolanga kubanga temuliimu it's not monetary temuliimu ssente kwegamba mmiri
You are brown. I'm dark. Then I want this beauty of yours, the brownness, njetwale nkuddisa obuddugavu. Awatali sente. Naye ate tebifitting. Nga tebifittinga, tebikwatagana. Aha, webale nnyo. Mami Anne ne Musumba Miri. Mulese ekinusi. Satanic exchange. Kasooke tunnyonnyole kana akagambo ka exchange. Abantu bakategeere. What is an exchange? What does it mean? An exchange is to take something away completely and replacing it with another. Taking something completely and replacing it with another. Mu bumpimpi ekintu ekibadde katugambe nga kya muwendo ne kijjibwawo ne bateekawo ate ekirala ne kitwalibwa. Mami Ali ogenze n'ogamba exchange awo waliwo ebeera stolen ate ne ba repressing. Ngoli tagambye to exchange they didn't make an agreement naye oli n'akibba bubbi n'amala na pressing awo ekirala ekitegeezaawo olinga agamba wabeerawo obuferefere. Nenze Proverbs zino ezitali za Bible zantama kyevula naye abasomesa batusomesa ebintu mbu exchange is no robale batya exchange is no robale eyo proverb banange gyeri nze kyevula ezo Proverbs z'oluzungu ezo ze twasomanga bannange tusome ebintu nga gyebiri. It is real robbery. Gweweegomba ati oli ekintu kyayina ate n'okyegomba ate n'okitwala anti Yokaana 10:10 etuukirire omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okusikiriza. Kati ekitegeeza gwe abadde yeebasa kasita ba exchange nga exchange nzi mukwano baabazze okubbako okutta ate n'okusikiriza ddala kubanga bamanyi onoddamu ate nodda engulu nti banzibako kino oyinza okubagoberera. Kituufu ekyo kyeva pastor agamba nti kibeera evil. There is an evil exchange and a satanic transfer. Eri evil. Kati twogera ku eri evil. Satanic exchange. Eri evil. And the satanic transfer eri evil. Gye twogerako. Oba kitegeerekese mu bantu. Ekitegeeza aliyo transfer nnungi. Eyali bata nti bakugamba nti temuli mukubba. Exchange is no robbery. Anti mubeera mukkiriziganyiza. Obwo bubeera bubbi tuweeyo tuyimiridde ku kyanti ekyoto ky'eddoboozi lyakyawandiikibwa tubalage. Tugendeko mu gundi tugendeko mu byawandiikibwa tugenze mu lubereberye 48 Genesis. Abasomi ba Bible ndowooza mwabikudde dda mwatuuseewo okuva ku lunyiriri lwa 13 paka ku 2. Genesis 48 from verse 13 to 20. Olw'obudde tujja kuyitayitamu olukwakwayo naye story twagala tugitegeere bulungi. Bible egamba nti nno waliwo omusajja baali bamuyita Yusufu. Baali bamuyita Yosefu. Tuyinza osoma 13 ne 17. And Joseph took them both, Ephraim in his right hand towards Israel's left hand, and Manasseh in his left hand towards Israel's right hand, and brought them near unto him. And Israel stretched out his right hand and laid it upon Ephraim's head, who was the younger, and his left hand upon Manasseh's head, guiding his hands, for Manasseh was the firstborn. Ebyawandiikibwa ebyo mubiraba waliwo kyendaba there was an exchange of a blessing. Cross hand kati kugamba cross hand bulijjo twogera cross road naye kati ndaba cross hand, yes. Kati waliwo cross hand omukisa gutransferingibwa okuva ku mukulu ng'ate gudda ku muto ate ogw'omuto nga gudda ku mukulu. Oba ebyawandiikibwa ebyo tubigenderedde bulungi kubanga Bible egambye nti nno Joseph yaleeta abaana be baali bameka babiri ng'abaleeta ewa jjajja waabwe ye yali Yakobo abaweki omukisa abasabira omukisa abaana babiri n'abaleeta. Bible egambye nti nno waaliwo Manasa ye yali omukulu ne Ephraim ye yali omuto naye bwe yabaleeta mu maaso ga jjajja bwabwe
ng'empisa za Isirayiri bwe zaali omuto omutwalira ku mukono ogwa kkono ate omukulu n'omutwalira ku mukono ogwa ddyo ng'ogenda obbasabira omukisa naye ate bwe yatuuka mu maaso ga jjajja bwabwe Yakobo ate n'akola cross hand blessings ne zizyoka zitransferingibwa oba okiraba omuto n'atwala omukisa gw'omukulu Efulayimu atuta omukisa gwani Mesaki omukulu ate omuto omukisa ogwali ogw'omuto ne gudda ku Manasa okiraba kati ekyo kikulaga ki nti virtues zisobola okukola ki okwe-exchangingibwa virtues bwe busobozi virtues biringa ebirungi Mukama biringa birungo Katonda byatadde munda mu ggwe nga si kirungo eki but they are many kibanga package it's a package they are with virtues blessings virtues abilities favor byonna Kyeva agamba 17 and when Joseph saw that his father laid his right hand upon the head of Ephraim it displeased him and he held up his father's hand to remove it from Ephraim's head and to Manasseh's head. Soko simbeka wakati olaba Yusufu akirabye agezaako kiziyiza agamba jjajja kati ye Yusufu abataata we agamba taata we abazzukulu bannange okoze mistake emikono gitereeze oba okiraba genda mu maaso. And Joseph said unto his father, not so, my father, for this is the firstborn, the right hand upon his head. And his father refused and said, I know it, my son. I know it. He also shall become a people, and also shall be great. And truly his young brother shall be greater than he, and his seed shall become a multitude of nations. Ulira ekyawandiikibwa ekyo mami ali ekyawandiikibwa ekyo tukireese okufuna ekinyusi ku kiki kye tugenda okunnyonnyola omutwe gwaffe gwabadde gugamba dealing with what satanic exchange kati weeba Bible evuddeyo katikale let's say that this was a holy exchange naye ng'ate mu magezi aga bulijjo oba mu ndowooza ey'ekika ekyawaggulu kino ekyali kikoleddwa kyali kirinako question marks amaanyi waaliwo omukisa ogwali gukoze eki ogutransferingiddwa ogu-exchangingiddwa okuva ku oli ne gudda ku ki bwono holy exchange awejjirawo nga kuliko crossing of hands Katonda yakola mistake. He is perfect, the Bible says so. Yagenda okusindika oli nga firstborn ng'amanyi lwaki there are virtues ezigira ku firstborn and there is a battle of a firstborn. Katonda teyakola mistake okuleeta Mesaki nga firstborn ebirungo bya Manasseh nga firstborn ebirungo byonna ebwa qualifications zonna okubeera nga firstborn byali biteekeddwa mu ye naye labayo omwana w'omuntu Yakobo akutte ki omukisa agukyusiza aguwanyisiza oba oliawo ye yali amusanyusa nga ye mwangu okutuma nga yegwayagala one might can ayinza okuba Efulayimu nga yaliwo ayinza okuba ayita Manase yali eryadduka wadde firstborn ati ekitegeeza abantu abamu bebeereetako ate ki satanic exchange bebeereetako ne baggula enzigi za satanic exchange alabika ye yali omwangu okutuma omanyi we twalinga abato ani ali awo eri anyega mudduka mweyongerayo era omugonvu nze nga musuna ye gwe kikugira naawe naye nga mmwe abatalina gundi abalina eggume nga mudduka mweyongerayo era omusajja waba tayogedde linnya teryavaayo awa bewaayo wanika nga mutuukirivu nnyo ye teyabikola kakati oyinza okusanga nga omwana ono Efulayimu yali mwangu nga bambi
jjajja we yagiranga jjukira yali muzibe talaba kubanga aliwo era we yagira yona yali omuzibe ye bannange kale katugambe tetujjaga katuteebereze nti yali akaddiye muzibe aba ayagala bamuleetereyo akalobo k'amazzi naye nga Manase omuntu omukulu tayagala adduka yeeyongerayo naye nga bambi Efulayimu ajja n'asembera kati oluusi abantu ffe twereetako satanic exchange oba mpapye olinga agenze naye nga obadde oleese omulamu ogulaba awo tewabeerawo holi naye kitegeeza satanic exchange wano we yajjira omuntu asobola okukusiimanga n'agamba nti bambi ono wadde ye muto naye bambi nga mwangu nabo omukaddekadde ng'akootakoota kati ono atabeera nabo ye bano bataata abamaama abaleka abaana wabajjajja era bajja ba exchangingira nnyo kati Yusufu alabika yaleeta abaana mugenda muwumulire wajjajja mmwe nammwe obwana ne bubuukabuuka ano kati ye jjajja alaba ono nga yayina empisa ye mwangu n'alyoka akola crossroad era nzezo kumpi ze signs ziri mugundi mu Satan agent gundi tusaba yenno mbadde sikikoze era odduse mama ati njizeyo anti mulese ka sign akagundi muli mu kusaba osazeeko egundi ebigere tugende mu maaso kati ndowooza tulina we tulaga okiraba essomo lino tulireese lwaki tuleese example eno tuleese okulaga abaana ba Katonda nti sitaani kano akakodi akakozesa nnyo strategy eno omulabe sitaani agikozesa nnyo n'awaanyisa lwaki tasobola kutonda yabba n'akyusa okiraba ye strategy gy'akozesa era ke kakodi akakyasinze okubanga omulabe sitaani akoza ki akakozesa mami ani nsumba akyogedde kiva